otulemesa otya okubuuza abantu bano abatuwaayiriza otulemesa otya tubabuuza ebibuuzo obwenkanya tebumappirizibwa newankubadde obwenkanya tebusaanye kulwisibwa kiki ekisiriira ekitulemesa okukunya abo abatuwaayiriza nsonga kijoowo tuleke tubabuuza ebibuuzo tulagawa leka obwenkanya bujje lwaki otulemesa lwaki obaggalirayo tuleke tubabuuze ebibuuzo wattu tubabuuze lwaki batuwaayiriza tubabuuze baleete ensonga lwaki batuwaayiriza lwaki gw'omulamuzi otulemesa okubabuuza ebibuuzo nze sirina okubeera wano kwewoomya biwoomyanga obuyinza bw'abantu b'e Kawempe North babufootola gy'okoma okulumya abantu ne Mukama Katonda tatudde asigala ng'akutunuulidde era ng'ebikolwa byo byonna oli bisasulira otulugunyizza abantu mweno rigimu osibidde abaana b'abantu ob'obwereere mweno rigimu abaana bavundidde mu makoomera mweno rigimu Mukama Katonda atunudde buli kimu ekigenda mu maaso akiraba bulungi nnyo naawe lumu ojja kubeera nga okisasulira munyigiriza bannansi olw'okubanga mulina amayinja munyigiriza bannansi olw'okubanga mulina ennyota ne munyigiriza bannansi nga mukozesa amagye ne mugenda mu makooti ne mukozesa abalamuzi olw'okubanga essente mmwe muzirina ne mugjawo obwenkanya obwandiyambye bannansi ne beerondera abantu baabwe ne mubalemessayo olw'okuba mwe mulina interest zammwe okweyagaliza kwammwe abantu be mwagala okutuula mu bifo ebyo naye nga bannansi si be baagala kaakati nno ne mukinaana byali bwe biti bannasulu twabalaba n'abantu abalala bonna naye Mukama Katonda olunaku bwe lwakya yabambula bonna n'abateeka ettale nze Eke Master ababaka ba NRM bavuddeyo ku nsonga eno ne beekalakaasa nga bagamba nti ekimala atali omu abatali babiri ku nsonga y'e Kawempe nga bonna bagamba nti ekyaliwo kirabwa n'omwana omuto era bano beewuunya nnyo omulamuzi okusalawo omusango guno ensala bweti kakati nkusaba vidiyo sooka ogimpere ekigalo mukwano gwange ampuliriza twolekere ennaku ey'olwaleero nga tumaze okubeera nga tetuwebanja teka mwagafa tulabye ennaku olwaleero kooti esazizaamu okulonda kwe Kawempe egamba nti Nalukoola yagulirira abalonzi oyinza kukyogera kooti kiyinzijukiza waliwo story waliwo ekibe n'akaliga byagenda ku luzzi okunywa amazzi bwe byatuuka kati ku mugga akaliga ne kadda oludda olwa wansi kati ekibe ne kidda oludda olw'engulu kati ekibe kubanga kyali kyagala kulya akaliga ne kitandika okukasosonkereza nti naye gwe oli mu kulinnyirira amazzi nze nywa amazzi oli mu kunywisa bisooto naye jjukira ke kali eri ekyengulu ekibe kiri kyengulu naye ng'ekaliga kali eno kati kwegamba ekibe kye kyali kirinnyalinnyirira mu mazzi nga gaddugala kati endiga nenywa amazzi nga macaafu naye kubanga kiri kyayagalira ddala okuyiikiriza nekigamba nekyogera nga biri opposite kati kyekimu kyendaba neffe NRM akalulu twakabba ani yabakalu NRM twakabba abantu twabakuba twakola effujjo lya buli kimu wamu wonna nekagaana era kubanga twagala okubuzaabuza enfa yaffe manyi bano basenninde Museveni bamubbako ssente nyingi zaali zisukka mu biliyoni emu kitundu ze baamuwa nga bamusuubiza nti tukajjayo olina obukakafu nonkimanyi ate tewaziraba ssente zagendanga gwokimanyi nti omukyala ono omukyala waffe waneramu n'ennyumba yapangisa mpangise nga yali talinayo obwannanyini nga wabula inaku nga 5 mwali musuubira ebyamagero bw'oba oyagala abantu b'e Kawempe nti lwaki tobakubisa oyo omuntu gwe mumanyi nti waabwe bamumanyi so kati nze ndabira ddala tubuzaabuza nfa yaffe Nalukoola agume kubanga kooti zino ezisookerwako kati nga gye twayogedde high court etuulako omulamuzi omu asobola okukola ensobi yonna naye kati tusuubira nti engeri agenda okujulira tebatudde kubanga banoonya bwenkana bajja jjulira naye kyewuunyisa waliwo emisango nze zijjukira waliwo ababaka betwali nabo mu palamenti eyaggwa emisango gyabwe bagisala nga tugenda mu kalulu nga gimaze emyaka 5 ekyokulabeko waliwo honalebo Robert Kinobere
bamuwabira bagusala nga genda myaka 5 waliwo n'omukyala yafa watongola bagusala actually bali bamuwabidde ebipapula bagenda okutuuka okusala omusango ng'atudde ne senior 6 bivuddeyo ng'abiina. Tulina abantu twabatunuulira waliwo baasise Namuju, tulinamu abantu bangi ba NRM emisango egyabwe gyatwalira ddala ekiseera ne kati ogwono Nalukola n'etaayi tesala ataayi tekasala bamaze okugusala interest eri luddawa abavundira mu makomera nga tebalina bwenkanya baakano Besigye gye bali bavunda lwaki tebabawa ebyetaagisa ne balaba nti fayiro zaabwe zitambula mangu. So one tuvolaba nti wano tulina okuvaawo mangu tudde mu kyalo kubanga bye twogera tebiwoomera bantu. Kizibu nnyo osanga abantu ba NRM abalinga ffe aboogera objective twagala kwogera kusanyusa Museveni oluusi atuwe ku ssente amanye nti tumuwagira naye bino bituswaza. Nobody expects to win Kawempe ne bw'obanga ofa nga wa NRM taliyo. Kye bali mu kukola bali mu kutta akalulu akaaba NRM bonna beesimbye mu Buganda bajja kusasulira abo. I'm telling you, member wa parliament yenna n'ava mu Buganda saawa zino nga wa NRM. Bino ebifu byabadde balimu simanyi zigomba simanyi ki mwegendereze kubanga abantu badde basalawo ne bawa abantu ne bagamba awo n'owaffe yawa NRM naye bino bye tukola abantu ne tubakubanga ensi eraba ne tubabbanga ensi eraba twongera kunyiiza abalonzi ate bayinza butasasula Museveni kubanga Museveni yakalulu ke yayitawo dda naye bagenda sasula ababaka abali mu Buganda n'ebitundu ebirala ebiri mu strong opposition beesibe bbiri. Nti ab'NRM abali mu Buganda beesibe bbiri nkubuulire tuyinza kuteekako ne ssente ne tubeetinga bakasa omubaka yes ng'oli wa NRM ndi wa NRM ng'oyogera kino yes kubanga nti ab'NRM beesibe bbiri bajja kusanga olusozi w'amaanyi nnyo kubanga olusozi gambalagadde okuluyitako nga gateetaaga tractor maji okuggyayo akalulu kizibu bongera kwonoona. nsonga kizoolebedda nti ab'NRM bayinza obutawangula kalulu anti ow'empaka akunamu emirundi 2 bakasa nokawuto eyasooka bano bagituwa ne batusinga ne batuwangula ensi erabye nga tukoze buli kimu kyonna tugenze mu kooti twagala okubalaga nti tuwangula naye nkukakasa ne bwebaddayo ne batulonda okujjako okutaataganya Nalukola kati naddamu ne bateekamu akalulu leero nga naye Nalukola tajjulidde era singa mbadde Nalukola sandijjulidde nandigambye muteekewo box tuddemu kubanga teyeetaaga ne ssente Nalukola abantu bamwagala ku lw'endowooza n'ebyo bamusuubiramu kati yeetaaga ssente ze nandibadde Nalukola sigenda mu high court mbagamba tu sigenda mu court of appeal ngamba kati nga bwe musazeewo nvuddeyo tutandikira awo era ojja ssanga kyenjagala okubuuza era kyenjagala mubuze Nalukola nga bannamawulire memba wa palamenti bw'amala okuwangula emmotoka ye bagimuwa mangu nnyo ojja ssanga nti nezemmoloka badde tebanabazimuwa nga bamubuzaabuza okwagala okumanya nti bajja mumulemesa era ekyo sikinaako bwino naye njagala engeri gye bakozeemu bino kiwewunya nti Nalukola ne moloka ye ey'ebibiri abadde tanabagirinnyamu. nayanzanyo nayanzege oyembaka wa palamenti akikirira abantu ba Igara West ne kati ndi road mayor Mbalala ati agenda kubwa road mayor speed gyakozesezza nga basala okuwozesa n'okusala omusango gwo ng'ebadde empitirivu nnyo myezi 2 ne baba nga bamaze okunoonya obujulizi bwonna ne basalawo omusango ne gusalibwa ku misango emingi fayiro ne fayiro eziri mu makooti. Lwaki guno omusango gwe bajjeeyo ne baddusa ku misinde emiyitirivu? Kakati nno bulolaba ebigambo nga bino n'owulira ebintu nga bino tekikwerabiza kuzzaayo mu myaka giri bakitaffe gye bagamba nti bannayuganda baatulugunyizibwanga, kubanga okutulugunyizibwa kulimu ebiti. Waliwo omuntu okujja direkiti n'akukuba n'akutema n'akola ekintu banakuba amasasi naye ng'akikutuusizaako fizikale. Waliwo omuntu okusalawo okutulugunya
naye ng'akikola physically oba mentally ng'akikozesa okutulugunya obwongo n'okukakanya ye ayiseewo ebyo by'ayagala. Kakati nno ensi yeebuuza ku misango n'emisango, endulundu n'endulundu egiri mu makooti egyalemwa okubeera nga giwulirwa, egyagaana okubeera nga giwozesebwa, abantu abali mu makomera abaagaana okufuna obwenkanya, abamaze emyaka n'ebisiibo, lwaki ku guno n'ennaku 9 teziweze nga bamaze dde okubeera nga baguyisaawo oba nga bagusala, nga kino kimaze okubeera nga kiroleka butereevu nnyo, bandibanga abantu bano balina interest mu constituency eno ey'e Kawempe. Era neebuuza lwaki omugenzi Muhammad Segirinya abantu bano bamulemesa constituency eno ey'e Kawempe. Kakati mu mbeera y'emu ne kanso Erias Luyimbazi Nalukoola bwazze, era embeera y'emu gye bataddewo kumpi kufaanaganako ya Segirinya. Abaffe twebuuza Kawempe North waliwo ki? Era bino byonna ebigenda mu maaso nga boolaba abantu abo be bamu kubaakuba abantu e Kawempe, nga boobalaba bwe beepareedinze awo nga bambadde n'ebyambalo ebiriko muhoozi nga balina amagye gabategeka. Kati ensi ne yeebuuza ani naani abaaviirako akalulu kano okubeera nga kayiika, wabula bannakawempe bo bagamba nti kegwake keetonnye kabe lubaale kabe Katonda muganda wange. Ate kuno kanso Nalukoola bagenda kumulonda nga bataddemu n'akajanja, oba mwagala oba temwagala. Ku luno babanga yasinga n'obululu 1,100. Kakati ku luno bagenda muwa emitwalo nga3 nga yenjawulo eyagenda okubeera nga esingawo. Wabula amawulire amalala galaga nti n'emmotoka eyasuubizibwa kanso Nalukoola miliyoni 2 ezitandika mu paaliyamenti mbu babadde tebazimuwanga, kyokka nga abaka bonna olulinnya mu paaliyamenti emmotoka ne ssente zino babibaweerawo. Kakati ekyebuuza lwaki miliyoni 2 ez'emmotoka abasajja bamaze ebbanga lino lyonna nga tebaziwanga kanso Nalukoola? Mujjukira mwenna bwe yamala okubeera ng'alangirirwa baalwawo okumugazeetinga mu kitabo kiri mpuliriza ekyawali ku paaliyamenti okubeera ng'ono agenda kubeera nga alayizibwa, kyokka nga n'okulayizibwa era yalwawo yadireyingibwa okubeera nga alayizibwa. Mu kumulonda waliwo olutalo, mu kumugazeetinga wali ku Electoral Commission waliwo olutalo, kakati ne mu kumulayiza wali mu paaliyamenti era waliwo olutalo, era wano wonna badireyinga nga bajja bayisawo ennaku. Abaffe twebuuza ne ssente miliyoni 2 badireyinze paka nakati kugenda mu kooti, essente nga tebazimuwanga ezigula emmotoka. Wano wandibanga waliwo okwekobaana okulemesa kanso Nalukoola okukiikira abantu b'e Kawempe. Ab'e Kawempe bagamba ki ku nsonga eno? Bingi byogeddwa, bingi tubirabye, bingi tubiwulidde, wabula nga na bino bikulu ddala byotasanye okubeera ng'obuusa amaaso obiwulire, kubanga kya nnaku nnyo mukwano gwange atugoberera okubeera nga demokrasiya kigambibwa nti mu ggwanga Uganda yaleetebwa, era nga buli munnansi waddemba okulonda omuntu oyo gw'aba yagadde. Okulonda kutegekebwa, ebiseera ebisinga bamukwata mmundu bennyini ne bavuyisa okulonda kuno ne baleetamu emmundu ne bakuba abantu ne bakwata abantu ne batulugunya abantu ne basiba abantu ne bafundikira ng'okulonda okwandibadde okw'emirembe abantu bano bennyini bamaze okubeera nga bakukyankalanya, bamaze okubeera nga bakudubonkanya. Kakati olwo ekkooti nebeera nga yeyolekeddwamu, kyokka nga bwe nnakunnyonnyodde katambi kaffe akaasoose nti abantu bano banjawulo nnyo. Amasiga 3 gonna gaavunda dda, okuli executive, okuli abalamuzi ne paaliyamenti, kubanga buli lw'otunuulira ebigenda mu maaso essaawa zino tolemwa kubeera ng'okwata ku mwa n'okwebuuza nti bano abantu bano abali mu buyinza ekyamazima amatuufu bano balya mmere ki? Era tolemwa kubeera nga weewuunya abantu abo ababawagira ne ku nsonga ze bayimirirako okuwagira abantu bano kikwewuunyisa, kubanga kanso Nalukoola byonna ebyetaagisa abasajja babiteekawo okulaba nga omusajja alondebwa, era n'alondebwa abaakuba abantu, abayasa obubokisi, abaamenya ebintu tebabeerangako ba NUP, tebabeerangako ba kanso Nalukoola, wabula omulamuzi agamba nti kanso Erias Luyimbazi Nalukoola yagulirira abalonzi mbu ku lunaku olw'okulonda, wabula nga twalabako ne ku nsimbi enkalu ezigabibwa omukyalo ono ekitakkirizibwa. Era ne mu kamera twalabako abantu abatiikinga obululu olunaku nga bulayo lumu okulonda kutuuke, era twalaba nga ne roopu katono akuba musajja watu emiggo ng'agenza okulemesa abantu bano okubeera nga bano batiikinga obululu. Twalabako nga kampeyini esembayo eya kanso Erias Luyimbazi Nalukoola eyalina okubeera ku kisaawe eky'e Kawempe Mbogo nga basajja bennyini ab'ebyokwerinda bagiremesa ne bagisazaawo, naye nga road map yamala dde okubeera nga ekyoleka nti ku lunaku olwo kanso Erias Luyimbazi Nalukoola ajja kgenda awo wennyini akube kampeyini annyonnyole abantu be. Kakati abasajja bano ne babeera nga bennyini be baavaayo
ne batandika okubeera nga bamulemesa. Twalaba amagye mayitirivu nnyo mu kalulu kano kennyininyini ak'e Kawempe nga gakuba abantu, era ne kanso ku lunaku lwennyini lwe yanominatingibwa yakubwa, yatulugunyizibwa, yawalulwa n'engoye ne batuuka okubeera nga baziyuza. Kyokka ng'ono amaze okubeera ng'akakasibwa ekibiina ekitongole eky'ebyokulonda. Kakati nno wano twebuuliza, ani ali mabega w'okubeera nga obutabanguko mu ggwanga Uganda, oba oliawo bannayuganda abalemesa obwenkanya, abalemesa emirembe, abajjako eddembe lyabwe ery'okulonda omuntu oyo gwe babeera basazeewo, gwe babeera baagadde okubeera ng'atula mu ntebe n'okubeera ng'abaweereza. Amawulire gaafulumye nga galaga nti omukyalo ono Farida Nambi era ne Kawempe gyali si gy'abeera, wabula ennaku 5 okulonda kutuuka oba kampeyini zituuke, n'agenda e Kawempe n'apangisayo ennyumba. N'apangisa ennyumba, era nga ekyampangisa ennyumba just kuvaawo buvigenda kuba kampeyini, naye nga n'ekigendererwa kye si kyakubeera mu Kawempe. Tazaalangako Kawempe, si gy'abadde, yapangisa enju ng'ebula ennaku 5. Nga tukyatambulira mu buufu obwo, bannakawempe North bagamba nti Keetonye Kagwake baakuzaayo omubaka waabwe Nalukoola mu Parliament kubanga be baamutumayo. Wabula waliwo abatali basanyufu nga bagamba nti ebigenda maaso byonna bigendereddwamu okubamalira obudde, era basabye gavumenti eronde owaayo kubanga bo si beetegefu kuddamu kukubibwa miggo. Sanja kigenda kuggwako nga bannakawempe tebakiikiriddwa mu Parliament oluvannyuma lwa kkooti okugutyemula olwaleero n'esazaamu okulonda olw'emivuyo egyeyolekera mu kalulu. Tutuuseeko mu constituency ya Kawempe North Nalukoola gy'abadde akiikirira, era eno tusanze bakakalabya gyabwe egya bulijjo nga bamu amawulire babadde tebannagafuna. Bannakawempe abasinga si basanyufu olw'amawulire g'okujja omubaka waabwe mu Parliament. Abamu be twogeddeko nabo bagamba Keetonye Kagwake Nalukoola bagenda kumuzzaayo mu Parliament kubanga be baamulonda era nga bakyaliwo, ate nga ku luno akalulu bagenda kukamuweesa ffujjo. Nalukoola amagezi ge mmuwa tada mukuba kampeyini tujja muwa buwi ayogere bwogezi nti ye era ne luli byaliwo era sitiro bantu bakola ki balonda abalondera akalulu yakawangula tuli n'omubaka gwe twawa akalulu tumumanyi era tugenda kumuwa akalulu ke akalulu weekali Nalukoola tatya tabamu kutya kwonna. Abamu bakyakkiriza nti emivuyo egyogerwako gyakolebwa amagye na poliisi ebyali ku ludda lwa Nambi ate yawaaba nga si kyabwenkanya okumaamula Nalukoola ku ky'omubaka waabwe. Twakamwewera ffennyini ng'ate abantu bennyini batandika okusayininga kuva ku Lwakusatu nga kalulu tekannatandika niwe tugenda kugamba nti tulondera bajja nga batuwa ne ssente eno nga tulonde ffe ne tukwata ssente ne tukwata n'olw'emitima gyaffe emirungi ne tulonda Nalukoola ne tumweteekerayo ffennyini ate bagamba batya nti nno ffe twabba akalulu. Bano bagamba nti gavumenti bw'eba esazeewo okuddamu akalulu eggyemu amagye oba si kyo gavumenti eronde abantu beeyagala okusinga okubaweeweenyula kibookeeza obukulu eziruma ebitalojjeka. Kutuwa buwi mubaka nti omubaka wuuno gwe tuleese y'aba abeera omubaka nedda. Singa kyali bwe kityo bandibadde batulondera balondere nga pulezidenti bwalonda baladisi baladisi ffe tetubalonda. Kati wabawulira ayagala nnyo ababaka abeere nga ateekawo baayagala abatulondere nga aladisi so batubalemu ku magezi baba basazeewo olunaku nti tulonde ate evudde mu kulonda tugende n'ekyo. Wabula abala bagamba kikafuwa okuddamu okukkira obubookisi okulonda kubanga bino byakubamalira budde so nga balina okunoonya ekigulira magala eddiba. Batuule bo beeronde neffe bannakawempe tulina ebyokukola tetugenda kudda eri tudde eri tulonda muntu ate at the end batugambe nti bakoze eki babbye. Tulina ebyokukola tuteekamu obudde bwaffe tugala amaduuka gaffe mutugenda kulonda ate tetufunamu. Sisobola kuddayo kulonda kuba birimu okwonoona obudde okubwa emiggo kati ebintu ebyengeri ng'ebyo sente y'omusolo eringa eyikira obwe. Abakakiiko k'ebyokulonda bagamba nti bakyekenneenya ensala ya kkooti n'ebbanga eryesalirwa mu mateeka. Kati bino byonna nga bigenda mu maaso mukwano gwange atugoberera tumaze okubeera nga tukimanya nti abantu abandibadde bakuuma emirembe n'okukwasa amateeka bennyini bye bannambeemu mu kugatabangula n'okubeera nga bagamenya. Kyokka ng'omulongoose omuluutansozi ennamba gy'olaba ku sikuriini yo yamala ebizibu bya bannayuganda ebya buli ngeri, abannayuganda abali e Uganda ku ssaabo abali ebweru wa Uganda. Kakati nno mukubireko mirimu gyagaana sente zikuyita mu ngalo oyina olutwe byonna bikwasaganya embeera ng'ekuzitooweredde. Kyokka mu mbeera y'emu kanso sekitoleko ampuliriza oba omusajja omubaka
MP Council Sekitoleko kakati ku nsonga eno naye alina ebigambo ebinene ebizito ddala byalina okubeera ng'ayisaawo ensi ebitegere ebivuddeko twalabanga abapoliisi nga tetukwatagana nabo nga bakuba abantu era enkolagana ya poliisi n'omuntu wa bulijjo yamba poliisi ekuyambe ebyo byonna byavaawo dda essaawa zino wenjogerera tebikyaliwo kubanga abapoliisi kakati balabe baffe bennyini abawedde emirimu kubanga bano bava mu kuweereza bannansi baweereza interest za muntu omu mwami Museveni kakati nno ng'oggyeko abapoliisi kati n'amagye gennyini gaasazeewo ge baatuwaaniranga agaalinanga empisa agataakubanga bantu essaawa zino gabeera mu bantu ne gakuba abantu ne gatulugunya abantu ne batuuka n'okubeera nga abantu bangi bafa olw'amagye ago oba oliawo agandiyambye n'okukuma bannansi kakati nno nga tukyasobola n'okubeera nga oyawula nti ono wa UPDF ono wa military ono wa JAT ono wa SFC kakati bajja beesabisa agakookolo ne balumba abantu ebitongole byennyini ebya poliisi abantu bano abazze nga beesabise ne kibeegaana ekitongole kyennyini ekyamagye abantu bano balumba abantu nga beesabise ne kibeegaana kati ne weebuuza bakifeesi bano abajja nga beesabise bavaawa okutulugunya abantu nga bwe twalaba ebyali Kawempe mu kulonda akalulu akawedde akakwempe North Council Constituency oba oliawo Council Erias Lwimbazi Nalukola kayawangula naye abasajja ne bawuliranga emmeme bakemekerera emmeme ne basinduukirira nga Council Erias Lwimbazi Nalukola awangudde akalulu kano ne bagenda ne bakozesa ekkooti okulaba nga bajjawo obwenkanya obwa bannakawempe nga bakoze olunaku olw'eggulu kati bino byonna bigenda mu maaso ng'atudde mu ntebe y'eggwanga Uganda mwami Museveni ali yatunula butunuzi nga n'ekyokukola musajja wattu alabika takyakimanyi kubanga ebigenda mu maaso bingi mu ggwanga ne weebuuza nti eddala eggwanga lino abantu bano abakola bino ani abakulembera abantu bano abakola bino ani abalagira abantu bano abakola bino ani abatuma bano abakola bino ani abasindika okujja okuba abantu okutulugunya abantu okubakooza akagiri ne balemwa okubeera nga babakuuma bukuumi okubawa obukuumi obumala kati ng'abantu bano n'okwesabika beesabise ebikookolo nga tosobola kubeera ng'omanya nti gundi ne gundi yazze olw'ensonga eno n'eno okubeera nga abeerawo ku lwa bannayuganda kyannaku nnyo kakati nno omubaka agambye ku nsonga eno bw'ati tetuvuddekawo nga poliisi tugyasimula era nga buli omu alaba owa poliisi alaba omuntu atali munayuganda kati twazzizaawo magye ge galiwa bwakukuba tomanyi na gyasula n'abamu bajja bataddeko obukookolo azze okukola ekituufu lwaki obikka ku maaso azze okukola ekyobutuukirivu lwaki ojja kiroba budde obukyamu abali wano mbasaba mwonge badde mumanyi ab'engabi be bazaala taata wange nga bamaama era bwe mbadde musanga ekyo ekitugatta naye abatudde wano bw'oba olina ky'omanyi nti kyokola omulala kikyamu oba gwenga nawe toyagala bakikola lwaki oyagala omulala kikola abasobola otuusa obubaka mwabo bw'olaba oyo abonyaabonya bannayuganda baba omulinako oluganda mukubira essimu omugamba otuswaza tugenda mu biseera bya bululu naye mmanyi akasiki k'obululu bwa Uganda kali Kawempe embaga ya maaso awo ako kasiki bwe katyo bwe kakola ki bwe kafaanana embaga ejja ne twagala bategeka nga tugamba omuntu omukufu ow'emyaka 4 bw'oba obadde ku kyalo baweebuuzibwako bituufu nze ndi wano saagala nakuba bipande naakabeera mu paalamenti emyaka 3 kuba buli muntu bammanyi naye eriyo bannaffe ababadde mu ntebe ng'ayagala atimba ebipande n'omwana omuto ayavula amumanyi bakyakumanyako ki gwoba okuba birungi lwaki okuba ebipande ennyama ensava tebagikubira kasadde yeetunda yokka naye omuntu obeera otya ng'oluddeko naye era gweyagala bannayuganda bakutegere nnyo n'okusinga bw'olowooza ekyo kyekitutawaanya era n'abalala bonna abali eno betuweereza nabo twagala kulowooza nti bye wakola bye babikweyimirira bannayuganda muleme kubabeera bize mbadde mbasaba bw'ojjukira ekibi kye watuukako olw'omulembe guno kikubeerera ekitaddamu kulonda bakulu abo bw'ojjukirayo ekyakutuuka abalala bababba ettaka mukolimirafu abaali babbako be bakyaliwo era ekyo kyembasa bw'ojjukirayo kojjukira ngoga nti awo mbajjeemu era wali ali wano budde buno bwakusabira buli munno tusabire twewereze esaala eyo ennungi etwala Uganda mu maaso tugenda mu kalulu ke mulaba obulungi akeekawempe abali wano nga buli omu gy'ova munsabirire ku Nalukoola aleme kalubirira tuswaze abalabbayi nze sitondera Kawempe naye tuswaze abalabbayi kati bwe munaabalwa ne mulonda omulala bajaga nti bye bakola bye bituufu
okuba abantu nga balaba bituufu newe munaabanga temubawadde bulu bafune buna oyo waabwe afune bubiri yeewuunye nayamukuumidde aleme mmuwa kati aleme kufunawo agambe ddala bye tukola abantu tebabyagala naye banaaba mubawaddeyo buna butaano bayinza osinziri. Ebigambo bino bituuka eri omuntu yenna ng'ebizibu byakukwatira mu manvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okootakoota mu gaabwanda. Omulongo wa Swanga mu Luutansozi akusabye okkalire kubanga Zebbulembo okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba. Gwe wenna ng'ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana koba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye amaka gakulemye emirimu tabuse bizinensi ekunyiye. Omulongo wa Swai mutuufu okukuwonya embeera ya mbulabutuulo ng'agenda kukumira ku byoto. Kuba ku ssimu nooti 752228 nooti 910 awo mube butoola n'omu Luutansozi olwo yalambulula ebikutte entimba n'emigadde wanaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiiri gye ebitannaba kugwa kyankooto. Kale nno mu bufu bwe bumu nga tulekedde protestive vote kaakati nno kyongedde okubeera nga kiraga nti amawulire gonna abasajja bano buli kigambo kye twogera bakiraba kibatuulamu era beeraliikirivu nnyo ekitabangawo olw'okubanga akalulu akeekawempe twamala okukawangula nga tukozesa kye tuyita protestive vote abantu bano ne tubalemesa. Kaakati bano baateekawo olukujjukujju nga bwe nkunnyonnyodde ne balemesa obululu obumu okubeera nga bubalibwa abandi bukumye bennyini ne basalawo ne babwonoona ne babusambasamba ne babumenyaamenya nga balina ekigendererwa kyabwe nti maaso eyo kyebagenda okusinziirako beekwase nti kaakati obululu obumu tebwabalibwa era singa bwabalibwa oba olya mbu omukyala yandiwangudde. Wabula nga bino byonna byali bipulaaninge byali bipange byali mu pulaani kubanga baakimanya nti ekawempe kaabe lubaale kaabe katonda koosaddake maguja keggwake keetonnye tosobola kubeera wa NRM nojja n'owangulawo kalulu. Kakati nno bino byonna bennaba nga bwe nkunnyonnyodde nti n'omukyalo ono yapangisa bupangisa ekawempe nga wabula ennaku 5 akalulu katuuke n'afuna enju gy'apangisaawo ne yeefuula abeera ekawempe kubanga wano mu Uganda tekitegeeza nti omuntu woolina okwesimba olina kubanga wazaalirwayo. Bw'oba obeera bubeezi kikumala kasoba ng'oli munnayuganda ne bw'oba wazza eggulu osobola okubeera nga weesimbawo. Kakati bano jjukira twakosa enkola eya protestive vote. Kakati enkola eno era twavaayo ne tujanja mu bantu ne tugamba nti enkola gye tukozesa eya protestive vote gye tugenda n'okukozesa mu kalulu k'eggwanga Uganda general election. Kakati bino ne bibeera nga abantu bano byabatuulamu kubanga abantu balonda akalulu kaabwe ne bakakuuma bwe baamala okukakuuma ne bakabala bwe baamala okukabala bo ne batandika okujaganya nga buli polling station yonna abasajja beekawempe bamaze okubeera nga balonda kanso Erias Lwimbazi Nalukoola nga tolina woogenda kuyita otandika okugamba nti ate obululu ate no wavuddeyo buno ate eri wavuddeyo buli nga ne bw'okola otya tekiyinza kubeera nga kisoboka. Kaakati nno abasajja ne tubalemesa. Kati enkola eno eya protestive vote bano yabatuulamu ne bawulira nga emmeeme basinduukiridde ne bawulira nga ebyenda bibetokota nga tebalina kyakukola era okulangirira kanso Erias Lwimbazi Nalukoola n'afundikira nga abantu bano abalidde mu vvi. Kaakati nno bino byabaluma era ogenda okakkana baayagala okumulemesa okubeera nga bamulayiza kubanga tebalina kyakukola era nga balina okubeera nga bamulayiza. Baasooka gaana kwagala mulangirira naye bamulangirira era ogenda okakkana bagenze bakozesa ekkooti. Tulinze Court of Appeal kyegenda okugamba ku nsonga eno kyonna tujja kubeera nga tukibategeeza. Nalukoola bamuggyeyo mu paalamenti nga tannafunayo wadde omusaala ogw'emyezi 2. Oyo ye Museveni. Breaking news. Nalukoola bakugambye nti kati kooti esazeewo ave mu paalamenti baddemu okulonda nti Nalukoola yabba akalulu. Ekyo kye tubagamba nti wingi ya politics Museveni agiyinamu obuyinza. Oshegedde naye Museveni wawa atayina buyinza we wano president we yakugambye nti kola eggaali protestive vote awo Museveni tayinawo control nti gwosigaza obuyinza nti bwe tudda mu wingi ya politics gye tuvuga mu bitundu byonna Museveni tumuwangula 100% mu bifo byonna naye mulonda birala ye n'abala birala. Kati kukana akalulu kewa ke kawempe twamuli ku kidu nga tayina ngeri gy'asobola kutukola ki kutugatta ne beewunzika nga balina okutulangirira obuwanguzi bwa babutuwa kituufu naye kyabamenya
nga kiki basobola okukola kubanga buli omu abadde apulikinga protest vote ng'alifaalingira ku kiki kukyavudde kuki kukyava ekawempe kati Museveni wanaakutema essuubi alitematemako atya akulaga byonna tebijja kukola nja sigaza obuyinza ate nga naffe tukimanyi bulungi nti mu butuufu tajja tulangirira nga tuyina kumukwata by force kekali ke tugamba nti protest kekali president kagamba nti kola eggaali nti kino kyonna kye bakola kiyamba ffe kati ekyo nkikubuulira kiyamba munnayuganda okukola ki okumanya ebigenda mu maaso nangeri ki gy'alina olwana olutalo luno bannayuganda tebalutegeera luno olutalo si lw'abakulembeze lwammwe bannayuganda abanyigirizibwa ako ke tubagamba buli kaseera era tutayinga tubatematema okubambula ku bakulembeze musigale nga muli independent ng'osobola okusituka nga tolinze order kuva eri muntu yenna kubanga kati sawa zino munnayuganda akugamba anti Kyagulanyi eragira nga munnayuganda okyagamba Kyagulanyi eragira kitegeeza olutalo tulina lutegeera luno olutalo lulwo gwonyigirizibwa lwaki weebuuza ku muntu nti mbuŋŋamba neerwaneko kati wuyo Nalukola ye bamugjeeyo bamaze omumugjayo twamulonda bannayuganda bamulonda byonna mwabiraba bagezaako okubba ne bakuba abantu abamu ne babamenya n'obukongovule owulira naye era bakulaze nti tebalina wadde ensonyi bakugamba bwakalulu bakaddemu oba ompulira bali mu kutema ssuubi lyo okukulaga nti mu kalulu tewali kijja kuvaayo naye ffe protest vote gye tubagamba nti gwe olumala okulonda dakukubo tolinda mukulembeze yonna abantu abamu tubakuba kubaawula bwawuzi ku bannayuganda baleme kubabeera mu ssuubi lyonna nti bw'obeera n'essuubi mu mukulembeze ng'essuubi ddala lingi ojja tuuka ekiseera ng'olina kusituka naye ng'olina gw'olina okulabirako kati gw'olabirako bamukutte bwe bamala omukwata kati gwe kikyogenda okukola ojja kutuula waka olowooza tolina kyakukola kubanga oli bamukutte kati nkutema ne nkugamba nti mwesonyiwe ebyabakulembeze bazanye kyabwe ffe tuyimirire nga ffe bannayuganda abanyigirizibwa tujjeko Museveni kubanga ffe tusobola okuggyako omusajja oyo yes ekyo nkikubuulira ffe bannayuganda ffe tusobola okuggyako omusajja oyo Nalukola wuuyo bambi bamugjeeyo kaakati nno ebigambo omaze okubeera nga obitegeera wabula bino byonna nga bigenda mu maaso olukwe lw'abasajja bano okumaamira eggwanga Uganda kyokka ne Afrika yonna okutwaliza wamu bagyolese amaaso wadde nga bano essira basinze kulisimba mu bitundu eby'eggwanga Uganda eggwanga erya Congo Rwanda gye bali gye basinziira n'okwagala okubeera nga bazingako okugaayagaaya ebitundu bino bibetwetolodde kaakati nno waliwo olukwe n'ebigambo bimaze okubeera nga bifuluma nga biraga nti abasajja bano Abanyarwanda bamaze dde okweseetinga nga bo bagamba balina okulwana okulaba nga Uganda mbu bagyeddiza balina okulwana okulaba nga Uganda mbu bagyeddiza jjukira nakolerako akatambi n'enkulaga nti abantu bano Mwami Museveni yavaayo n'ategeeza mu bigambo bye mbu oba oliawo Rwanda yali ekoma wano Mawokota kyokka ng'ate Kagame ye agamba nti waliwo abantu baabwe abamu abaasalirwako baali basala ensalo z'eggwanga Uganda ne Rwanda ne basalirwako ne babaleeta e Uganda ng'ekitundu ekyo kyali kirina kubeera kya Rwanda ebitundu ebyo eby'Ekisolo eby'Ekabaale n'ebitundu ebiriraanyewawo wonna wonna n'embalala kaakati nno njagala osooka oli ebigambo bino ampuliriza abantu bano pulaani gye balina nnene eri ensi yaffe abantu bano olukole balina lunene nnyo eri eggwanga lyaffe tulina okulwana okwesiba bbiri okulaba ng'abantu bano tetubakkiriza kubanga kye mmaze okulaba baatusensera dda bano baatuyingira dda era ng'ekyokukola kiri kimu kulwana buteesagga okulaba ng'abantu bano tubeeyambulula ewatali ekyo tukyayongera okukaaba n'ensi yaffe okubeera nga tugifiirwa kansooke nzire kubiri omona omona essaawa yonna ogenda kuttibwa ekintu ky'olwana nakyo ekiri mu Northern Uganda tokimanyi olwana na Museveni olwana na gavumenti
bw'oba oyagala okujja abalaalo mu Northern Uganda situka abakyoli bonna so si ggwe ng'omuntu. Abalaalo Abanyarwanda abali mu Northern Uganda ekyo kiri mu Master Seed, mu katabo ka Museveni ka Master Seed okusinziira ku miitingi zaabwe wulira. Ekiri eyo kyali mu Luweero mu myaka gy'ekinaana. Ekiri eyo genda mu bitundu by'Engoma, genda mu bitundu by'e Nakaseke, genda mu bitundu byawa yonna wajjuddeyo Banyarwanda. Museveni yabikola mu kinaana, mu myaka gy'ekinaana ne basala abantu bonna ne babamalawo. Ekyo kyennyini kye bakole Congo, ekyo kyennyini kye bakoze Somalia, buli wali nnyo ekigere kya ekyo kyakola. Yabadde agamba abantu be ekintu ekyo kiri mu pulaani zaabwe kyekyabaleeta. Museveni mu Master Seed agamba bw'ati, abantu be yalumwanga nnyo abantu be nga ba nomads, batambula from one place to another nga banoonya omuddo gw'ente. Ekyo ne kibaleetera okuba nga baali ba minority. Museveni najja ne theory butya bwe ba minority bwe basobola okubouncing back ne balwana against the majority. Ulira bulungi era ebintu bino babisize mu baana baabwe. Butya bwe basobola ba minority okulwanyisa majority, ba Museveni kwe kuyingira ne batandika ofuna emundu ne bayeekera ne bakola batya ne bakwata obuyinza. Naye buli we basimba ekigere baleka abantu babasaze ne basimba abantu baabwe. Kyekiri kye nabagamba nti ensonga eyo bagikola bati bwoddayo n'obuuza bajjajja bamwe abaafikawo oba abantu abakyaliwo abakulu, abagagga baafanga omupakasi n'asigala ewaka, naye nga bwe bayingira mu nnyumba okutta batta ne batta n'omwana ow'omwaka ogumu. Kubanga bw'ali baakuza ali bawunsinga bbaka abantu bali mugamba nti awo weewaali ewammwe. Baasalanga abantu ne balekawo mulaalo. Ekyo Rijema ye yali omukulu waakyo, ye yali ng'oyo omulaalo asigalawo yabavunanyi awo nga bamuwaddewo so ng'anoga emmwanyi, ente, emmere ng'avujjirira olutalo. Okitegedde? Museveni ne bajja ne ideology ey'aba minority okufuuka majority. Bino babisomesa baana baabwe ndi wali mpulira. Ba minority okufuuka majority, abatono okufuuka abangi, nga balina okutirimbula abantu banna Uganda bo bafune settlement, basetolinge, babeere n'awaka, bazaale. Kuba bwe babanga bamuvinga from one place to another tebazaala, baali tebakiina nnyo ekyokuzaala ng'obulamu bwabwe nte. Museveni n'abatuuza n'abayingizaamu ideology y'okusetolinga. Era eyo weewava okubanga ffe bannannyini ba natives ba indigenous Ugandans batugoba mu byalo ne batuzza mu bibuga oba mu busenters ku 5 ku 100, bo ne basiba square miles, bo ne babeera n'ettaka. Era mu bo Museveni yabadde ayongera okubakakasa ebintu bino ng'abasomesa ebintu bino yabagambye bw'ati, ffe gye tuserebuletingira ng'ozadde omwana, gye tuserebuletingira birthday nga tusala keeki, buli birthday omwana alina okufuna ente. Omwana bw'azaalibwa bwe paba alina okuteekebwawo ente ye. From birthday ey'omwaka alina okuba nga alina ente endala, buli birthday y'omwaka alina okuba nga alina ente endala. N'emikwano egya famire bwe bajja okucelebratinga omwana bamuwa ente, ne famire eno neewuwuuli, n'oli neeweewooli. Kati omwana agenda okuweza emyaka 18 ng'alina ente 6 plus, kubanga buli nte ezaala. Omwana agenda ng'alina ente 10 plus. Ife ne gavumenti nebawa ssente okugula ze square miles biki, kyova olaba amataka agaabwe tegabaako nkaayana. Ettaka eribeera ery'omunna Uganda lye libaako enkaayana, bo we baguze waba tewakyaliwo nkaayana. We batannagula we wabeera ebyapa ebirala.
mukiwulira bulungi kati ekintu ekiri mu Northern Uganda nga bwe bakikola eruweero kati bakikola mu Northern Uganda basoka ne babateekamu olutalo olweruweero ne babasala kubanga minority erina okusala majority kati saawa babadde batandise okukitwala kubanga olutalo lwali terusobola kutwala eryo bbanga lyonna kati n'agenda mu feezi endala ey'okufiiringa gaapu ezo ezasigala nga tezirina bannyinizo ife ne batugamba twekolemu ebibiina batuwe bodaboda tujja mu busenta fe tuvuge bodaboda bo basibe sengenge square miles simanyi ekite yazinkaaga kyenda mmeka bateekemu ente zaabwe okitegedde bo bazaale kaakati nti ffe bw'oba ku 5 ku 10 tosobola kuzaala nnyo kubanga toyina na lubalaza oli mu kupangisa toyina bw'onoozaala